waliwo embeera w'otuuka nga weetaaga Katonda yekka nga we yasobola okukuyisaawo. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo w'otuuka nga n'obwoba oyina ssente ezenkana ki nga tezikyasobola kukutaasa, naye nga weetaaga omuntu omu yekka, weetaaga Katonda. Njagala okimanyi nti ali mu ggwe empologoma. Empologoma bw'eba etambula tetunulatunula kubanga emanyi nti weeri yeefuga. Kati njagala nawe okimanye okuva n'olwaleero nti Katonda ali mu ggwe yafuga. Mukama waffe yeebazibwe. Ebyo ebibadde bikutiisatiisa toddamu kubitya, ojja kuyitawo. Oba sitaani ayagala oba sitaani tayagala, kasita oba olina Yesu byonna bisoboka ate byonna biyinzika. Mukama waffe yeebazibwe. Tusomere olwokusatu. Olunyiriri olwokusatu. Kubanga nze ndi Mukama Katonda wo, omutukuvu wa Isirayiri, omulokozi wo. Nawaayo Misiri okuba ekinunulo kyo, Kuusi ne Seba ku lulwo. Mukama yeebazibwe. Olekera awo. Mukama waffe yeebazibwe. Gwokimanyi nti Katonda alina n'ebintu byawaayo ku lulwo. Okimanyi nti yawaayo Yesu, yamalirira omwana we omu bw'ati gw'ayina, naye n'amuwaayo ku lulwo nange. Kati ate nawe n'okola ekirungi n'omukkiriza okubeera omulokozi wo. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala okitegeere nti Katonda gwe tulina si wa kusaaga. Olwaleero oyinza okuba olina embeera gy'oyitamu. Y'ensonga lwaki Katonda yalabye nti alina okukuyisaawo n'ategekayo ekiro ky'olwaleero. N'abaako abasajja ba Katonda baayogera nabo n'agamba ekiro ky'olwaleero mukutula njegere. Tewali kirina kusigalawo. Gwe kkiriza nga bwe wazze. Essaawa zino weerabire byonna. Naye olwaleero bulawo ku nsi. Tunula nga toli ku nsi. Abaana wabaleseeyo baleke kubanga n'obwobeerawo omwana asobola okufa. Mukama waffe yeebazibwe. Amabanja ogalina mangi naye sooka obulewo. Olwaleero ogendeko buziba. Buziba akoowoola buziba. Sooka ogendeko obuziba obulewo ku nsi. Osooka oyingireyo buziba mu Katonda. Ogenda kulaba nga Katonda akutula enjegere. Kkiriza ekiro ky'olwaleero Katonda abeeko kyakukutulako. Oba kirwadde kkiriza akikutule. Mukama waffe yeebazibwe. Oba obadde olina embeera gy'oyitamu ng'ebadde ekulemeddeko, kkiriza Katonda ekiro ky'olwaleero agiggyewo. Bw'oba obadde olina obutali butuukirivu bw'obadde otambuliramu, kkiriza ekiro ky'olwaleero Katonda akuwa amaanyi obuwangule. Kubanga Bayibuli yayogera mu Isaaya 5:4 olunyiriri olwa 14 nti mu butuukirivu mwe tunaayimanga okunywezebwa. Mukama waffe yeebazibwe. Ekiro ky'olwaleero bw'oba ozze, kkiriza Katonda nti agenda kukutula enjegere naye nga n'omu butuukirivu mw'oli. Kubanga Katonda waffe wa ndagaano, si wa bicupuli, si wa katemba. Amiina. Ye Katonda akola ebintu mu bulambulukufu. Tabuuka ddaala, yakola ddaala ku ddaala. Mukama waffe yeebazibwe. Tabuuka bubuusi. Amiina. Batusomere Isaaya 4 olunyiriri olwa 28. Isaaya 40:28. Essuula 4 olunyiriri olwa 28. Lugamba nti tonnamanya, tonnawulira. Katonda ataliggwawo Mukama, omutonzi w'enkomerero z'ensi. Tazirika so takoowa, amagezi ge teganoonyezeka. Olwa 29. Awa amaanyi abazirika, n'oyo atalina buyinza amwongerako. Balitambula ne batazirika. Mukama waffe yeebazibwe. Tusoma ekigambo ne tutuuka ne tukimanyiira. Mukama waffe yeebazibwe. Naye njagala ekiro ky'olwaleero owulirize ebigambo bino. Mukama waffe yeebazibwe. Yatugambye nti tonamanya, tonawulira. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda ataliggwaawo, omutonzi w'enkomerero z'ensi eno, ye takoowa ate tazirika.
abaana b'abantu tukoowa ne tuzirika kati kentuuse wano mulina tosobola yensonga lwaki ababadde bakuteeze nga bamanyi nti leero ku luno bakuyina banaagenda okukyuka nga tebakyakulabawo naye nga wootuuse tebasobola kugoba yadde n'akamu kukwatako. Mukama waffe yeebazibwe. Omulogo akimanyi nti yakuteeka ku njegere yakusiba era manyi nti tolina gy'olaga naye nga bwe weesimatudde ekiro ky'olwaleero n'ojja njagala okkirize ate omanye nti enkola za Katonda teri asobola kuzitegeera naga nti kati wano mulina. Yensonga lwaki omulogo ogenda kumuwangula, yensonga lwaki eyo embeera ekubaddeko ebbanga ddene ogenda kukiwangula. Bayibuli egambye nti abavubuka balizirika baligwira ddala, abatategedde kigambo kya Katonda abo bagenda kuzirika bagwire ddala. Naye gwategedde ekigambo kya Katonda, gwategedde Yesu, gwamanye yakulokola, gwawulira ekigambo kya Katonda ekiro ky'olwaleero, Katonda agenda kukyusa obulamu bwo. Kale oyagala oba toyagala yagenda kukikola. Mukama waffe yeebazibwe. Kale gwe bw'onoogaana kinajjira mu baana bo. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'onoogaana kinajjira mu bazzukulu bo. Naye Katonda agenda kukikola. Abatategedde ekigambo kya Katonda, abatatambudde ne Katonda, naye gwategedde Katonda, ebintu bigenda kukyuka. Mukama waffe yeebazibwe. Toddamu kweraliikirira. Embeera bw'ejja seka busesi, olutalo bwe lugolokoka lusekerere. Okimanyi nti omuntu bw'akulumba okuvuma n'omusekerera amaanyi gamuggwa, awulira nga mu butuufu aswadde. Kati eyo embeera gisekerere, girage nti teriiwo, girage nti wagisukka, girage nti alimu ggwe w'amaanyi agisinga. Mukama waffe yeebazibwe. Ebyo by'obadde ogenda weekabyakaabya buli wamu ng'ennaku yo gikuba abantu, ennaku yo togikuba bantu, ennaku yo gikube Katonda y'anaagikolako nga n'okutegeera tebategedde. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bw'ozza ekiro ky'olwaleero, Mukama waffe yeebazibwe. Kkiriza Katonda obeeko engeri gy'omukwatako, obeeko engeri gy'omulemerako, obeeko engeri gy'ogenda buziba. Abazadde bo gye bataatuuka anti baali basamize. Mukama waffe yeebazibwe. Baali basinza bifaananyi, amiina, nga ne bye basinza tebabitegeera. Naye gwategedde Katonda mu mulembe guno, toddamu kukaabakaaba. Njagala ofuuke omulokole owa ddala. Nga n'obwoba oyita mu mazzi amangi, Bayibuli nga bwetugambye, ogambe wano mpitawo. Mukama waffe yeebazibwe. Omuliro nga gwaka, ogambe mpitawo. Ye abaayo onoojulira ki nga toyise mu bisoomoozebwa? Eyo embeera gy'olimu bwe bujulizi bw'ogenda okuwa enkya. Mukama waffe yeebazibwe. Mu bulokole tewali bya museeto, omala kulwana n'owangula n'olyoka ojulira. Kubanga yagamba nti tujja kujulira mu Buyudaaya, mu Yerusaalemu. Mukama waffe yeebazibwe. Kati onoojulira ki ate by'otawangudde? Ekitegeeza olina okuwangula olyoka okole ki? Ojulire. Mukama waffe yeebazibwe. Soma olwasatu mu lumu awo wennyini Isaaya 4:31. Naye abo abalindirira Mukama baliddamu obuggya amaanyi gaabwe, balitumbiira n'ebiwawaatiro ng'empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Bayibuli etugambye abalindirira Mukama. Ekitegeeza mu kulindirira mubaamu okusoomoozebwa. Mukama waffe yeebazibwe. Awo w'obadde olindidde enkuba obw'olumu etonya n'ekukuba, omusana ne gwaka ne gukookya, watambudde nga tolina zigula mazzi, ennyonta ekola ki? Ekuluma. Naye olindiridde ani? Mukama. Ogamba
yadde sirina kyakulya naye sijja kuddayo eri gye nava. Mukama waffe yeebazibwe. Yadde abaana fiizi ziganye naye sijja kuddayo eri gye nava. Mukama waffe yeebazibwe. Kwegamba nga olindiridde Katonda. Njagala okitegeere mulokole nti wakati mu kulindirira mubaamu ekusoomoozebwa. Naye njagala otwale okukkiriza ekiro ky'olwaleero nti bw'oba olindiridde Katonda ajja kujja, ate ajja kukukolako. Ojja kutambula nga tewali kuzirika. Ekitegeeza nti bano abaatusookayo, abaakusooka okugula emmotoka, amiina, abaakusooka okusomesa abaana, abaakusooka okugula ebibanja, okuzimba amayumba amanene, baakusooka busoosi, babadde bakutawanyiza na bwereere. Mukama waffe yeebazibwe kubanga gw'olindiridde Katonda. Bayibuli egamba nti ababi balituuma entuumo. Mukama waffe yeebazibwe. Ffe ne tujja ne tukola ki? Okimanyi nti omuntu azimba ennyumba n'emulemerera ng'erimu amajiini, gw'omulokole n'ogigula ku bukadde nga 5 eya miliyoni ngana. Mukama waffe yeebazibwe nga yatuuma entuumo, naye ekintu ne kituuka ne kimuzitowerera, n'azirika n'agwira ddala. Kati gwe yalindirira Katonda n'otwala ekiwedde. Mukama waffe maanya gali mu kulindirira Katonda. Toddamu kutya abo ababadde bakutiisatiisa nga bakulaga nti bo baakabi. Njagala okitegeere gwe yakkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi wo, gwe waakabi, kubanga olina n'ebyolagira ne bivaawo. Mukama waffe yeebazibwe. Embeera esobola okulumba omuntu atali mulokole, n'awulira ng'asaanawo. Naye ate gwe omulokole ne wajja embeera ekubisaamu eyo emirundi nga5, naye n'ogiraga nti teriiwo, era abantu ne bakwewuunya ne bagamba naye oba okikola otya? Ekyo kyali kikutuuseeko ng'abantu bagamba nti leero ku luno owedde, kulaba nga wooli. Mukama waffe yeebazibwe. Lemerako, totiisibwatiisibwa ebigambo by'abantu. Tokkiriza mbeera kuwangula olw'abantu abakwetoolodde, olw'ebigambo bye bakugamba. Mulokole, njagala okkirize Katonda. Awatakkirizika kufa, njagala osigale ng'okkiriza Katonda, kubanga n'obwoba ofudde era ge magoba amangi, kubanga oba ogenze kusisinkana Mukama waffe Yesu Kristo. Ate kye kyamuleeta ku nsi, yajja tufiirira tube n'obulamu obutaggwaawo. Kati sitaani aleme kutiisatiisa nti ogenda kufa, ogenda kufa. Kwegamba sitaani ayagala tukuumira mu ntiisa, akuteekawo mu kabokisi, asigale ng'akontrolinga kubanga akulaga ogenda kufa. Mugambe nti nobwe kuba kufa nze sitidde, kubanga nakkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi wange, ate oyo yagaba obulamu obutaggwaawo. Kati wano obwenfa mbaafunye obulamu obutaggwaawo. Mukama waffe yeebazibwe. Beewo ebintu nga byetekutiisa, oba mabanja, oba ddogo, oba mizimu. Okimanyi nti tulina obuyinza okugoba emizimu? Waweebwa obuyinza okulinnya ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna. Bw'oba waweebwa ag'amaanyi, bw'oba ng'olina Yesu, ag'amaanyi ogalina. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'oba ng'olina Yesu, byonna bisoboka. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala ositule okukkirizako okuva n'olunaku lwaleero. Oyina ebintu by'obadde oyagala ng'osabira ebbanga ddene naye nga byagaana. Kati sitaani n'ayagala akukumire mu bunkenkaawo, naye ekiro ky'olwaleero mukutula njegere. Obadde okutula emiguwa, obadde oggyayo ebigoyegoye n'oyokya, naye ekiro ky'olwaleero kukutula njegere. Kama mbaaya, toddamu kutya. Mulokole obadde ki? Lwaki otya? Hakuna mchezo, tewakyali byakuzannya. Njagala tukkirize Katonda, toddamu kukaabira mbeera. Kigambe nti yadde wooli naye nze sikulaba. Ndina Katonda omulamu akola eby'amaanyi, byonna biyinzika. Yesu asobola,
abantu bye batayinza. Yesu asobola abasumba baffe bye batasobola. Njagala ekiro ky'olwaleero amaaso go gasitulo gasusa abasumba bo, gasitulo gateeke ku Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Fuba ekiro ky'olwaleero okukwata ku Katonda. Fuba ekiro ky'olwaleero okulaba ng'enkoleganayo ne Katonda ogiza bujja. Bw'oba obadde waseseetuka, ng'obadde ebintu obuusabuusa, nga mazima munda mugwo okukkiriza kugenze kukendeera, njagala ositule okukkiriza olunaku lwaleero, okkirize ku Katonda akola ebikulu. Bw'aba yazaaza Saala ku myaka 9, Mukama waffe yeebazibwe, naawe oyina olubuto olw'obugagga bwo lubadde lukyalemeddeyo. Oyina olubuto olw'ekitiibwa kyo, oyina olubuto olw'empetayo, oyina olubuto olw'omwami wo. Omusajja oyo nga oyagala toyagala, Sitaani abadde yakisiba agamba teri kufumbirwa. Kale genda ofumbe n'abaana ozaale, naye teri kufuna mpeta. Nga yakusibiraawo, akuvuligiraawo, kwegamba akutabuliraawo, akunyoomeraawo. Tolina nakikakasa nti oyo musajja wo, kubanga tolina bufumbo butukuvu. Saawa yonna akugoba aleeta wa bbaala, ate ng'oli mulokole. Ekiro ky'olwaleero kutula enjegere. Oba omusajja ayagala oba tayagala alina okuwasa empeta kasita wakkiriza Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Si byakuzaalamu buzaazi n'akulekaawo, nedda. Tetugenda bikkiriza. Waliwo ebintu bye tulina okugaana. Ekiro ky'olwaleero mukutula njegere. Va ku bino by'obadde osaba n'owulira ng'oweddemu n'ogamba Mukama gwamanyi. Nedda, gwamanyi ekikuluma. Ye Katonda yalabye nti okuyita mu kiro kino agenda kusumulula. Kati naawe olina okwewaayo yakusumulule. Bw'oteeweeyo naye tajja kusumulula. Naye bw'onoomulaga nga weewaddeyo agenda kukolamu omulimu. Onoofa wano ng'otenda erinnya lye. Mukama waffe yeebazibwe. Olina ebintu bye wasabira omwaka guno nga gutandika, naye amazima tugutuuse mu makati tobiraba. Sitaani abadde atandise kukuba obwama nti olaba nakugamba. Katonda wotakola, alwawo. Wandibadde ojja genda ebyange bikolerawo. Kituufu ebya Sitaani bikolerawo naye tebiwangaala. Ekyo njagala okimanye. Ebya Sitaani bijja speed naye webikoma okujja mu bwangu, webikoma okuggwawo mu bwangu. Naye ebya Katonda bijja mpola mpola. Naye buli tafaali lyazimbye terivaawo, wabula n'enkyayongerawo, n'eruli n'ayongerawo, n'eruli n'ayongerako. Ogenda okumaliriza nga kibuyaga n'obwajja osigala wooli. Omusana bwe gwaka tegukookya, enkuba bw'etonya tekukuba, kubanga walindirira Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Ensi eno n'okujjula kwayo byonna bya Mukama. Sitaani talina kaayina, ne byayina babubbi byaffe olw'obutamanya bwaffe, olw'okubuzaabuzibwa n'abikuba bushu n'abitutwalako, n'alyoka abiwa ababe ne balyoka batulaga nti nno batujooga, batulaga nti tetulina ke tuyina. Naye njagala okutegeeza tulina Katonda, tulina buli kyonna kye twetaaga. Tofaayo olwaleero embeera gy'oyitamu, nedda. Ababadde bakusekerera baleke, kubanga era enkya be bagenda okujulira. Mukama waffe yeebazibwe. Ababadde bakujerega baleke, ababadde bakuweebuula baleke. Mukama waffe yeebazibwe. Bakugobye mu famire baleke bakugobe, ndaba bakuyamba, kubanga n'emyoyo gyabwe gibadde gikutambulirako oba olyawo oba ogiwewuseeko. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ebyo byonna ebibadde bikutawaanya temuli. Mukama waffe yeebazibwe. Ekiro ky'olwaleero kaba tusomere Matayo 15:13. Ndowooza malirize n'olwo tubeekwe tutabuke dakiika nga 2. Mukama waffe yeebazibwe. Tusooke tubulewo tugende buziba, tunaagenda okukomawo nga Sitaani takyatuyinza. 15:13.
Matayo essula ya 15 olunyiriri olw'13 atugambye bw'ati. Naye n'addamu n'agamba nti buli kisimbe ekitange ow'omu ggulu ky'ataasimba kirisimbulibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Eyali ayogera yali Yesu. Buli kitange ky'ataasimba kirina okusimbulwa. Okimanyi nti mu bulamu bwo waliwo ebintu nga Katonda si ye yabisimba, ng'ebyo Setaani ye yabisimba. Mukama waffe yeebazibwe. Bajjajjaabo be baabisimba, omulogo ye yabisimba mu bulamu bwo, ng'olwaleero ekyo ky'oli si ky'olina okubeera, olwa Setaani bye yasimba mu bulamu bwo. Naye Bayibuli egambye nti buli kitange ky'ataasimba kigenda kusimbulwa. Ekiro ky'olwaleero situka ku bigere ebyo. Njagala tutwaleyo eddakiika ntono, weekalakaase mu ddakiika zino entono. Oyina embeera gy'oyitamu, gundi okisabidde ebbanga ddene abange kiremeddewo. Nze sikimanyi, ekikutawaanya okimanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Oba kirwadde, oba bwenzi, oba olina ebintu ebikutambula ekiro, olina ebikukozesa, olina amabanja, obwavu bulemeddewo, omwami we atabuse, omukyala alaluse, Setaani alina kye yasimba mu bulamu bwo, agamba kino toyina kukibeera. Naye nga Yesu bw'atusuubizizza nti buli kitange ow'omu ggulu ky'ataasimba, Mukama waffe yeebazibwe, kigenda kusimbulwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Katonda omulungi, twagala okwebaza kubanga oli Katonda omwesigwa Mukama, kubanga oli Katonda ow'ekisa. Walabye Mukama ng'ekiro kino tukyetaaga, n'okituuma Mukutula njegere. Mukama Katonda waffe tukizudde, Kabaka w'abakabaka nti tuyina we tubadde tuyita, tuyina ebintu bye tubadde tutambuliramu, waliwo ebintu ebibadde bitukankanya, waliwo embeera ezibadde zitulemeddeko. Naye Mukama laba abakyala n'abakazi n'abaami bano abazze mu kiro ky'olwaleero okunoonya. Nkwegayiridde Mukama, buli kisimbe kitaffe ow'omu ggulu ky'otaasimba mu bulamu bw'omukyalo ono, mu bulamu bw'omwami ono, Mukama Katonda wange okiraba, lubadde lujegere lwa kyuma, abazadde nga tebalusobola, abasumba nga tebalusobola. Y'ensonga lwaki bategese ekiro eky'okukusisinkana Mukama. Kano ke kaseera mu ddakiika eno Mukama, owulire buli ddoboozi lya mukazi na buli musajja alina ensonga gy'akugamba eri buziba. Amazima yasimbibwa mu bulamu bwe, ebadde emutawaanya, ebadde emusuza bubi, atambula akaaba, atambula yeemulugunya, awulira tayina mirembe, ayagala nakubivaamu, abadde akooye, agamba ebyabalokole tebikola. Naye Katonda gwempeereza nga bw'oli omulamu, nga bw'ayogedde mu Matayo 15:13 nti buli kitange ow'omu ggulu ky'ataasimba kirisimbulwa. Ekiro ky'olwaleero Katonda waffe tukwegayiridde, wabeerewo ekirwadde ky'osimbula, wabeerewo embeera gy'osimbula, wabeerewo eddogo ly'osimbula, wabeerewo amanya g'ekizikiza g'osimbula, wabeerewo abafu b'osimbula. Zidayimooni zizonna ezibadde zitawaanya omukazi oyo, ezibadde zitawaanya omusajja oyo, emyoyo gy'ekika, emyoyo gy'ensikirano egibadde kimulondoola, wabaddewo eggwanga eribadde limulondoola, eggwanga ly'obwavu, eggwanga ly'endwadde, eggwanga ly'obutasoma, eggwanga ly'obutafumbirwa, gabadde mawanga Mukama nga gamutambulirako. Naye ekiro ky'olwaleero buli kisimbe kyonna ky'otaasimba tukisimbuluza, tukikuulayo n'emirandira gyakyo. Owooluganda baako ky'okuula, nze ky'oyitamu sigitegeera. Mukama waliwo omwoyo gw'obwenzi, omukazi gubadde gumulemeddeko, omusajja gubadde gumulemeddeko, omwoyo gw'obutamiivu. Naye ekiro ky'olwaleero Katonda waffe watumanya n'otuyita n'amannya, tewatutonda kutamiira, tewatutonda kusamira, tewatu
tewatutonda kubeera baafu, watutonda kubeera bakaka, okubeera abafuzi. Ffe tulina kufuga. Yensonga lwaki Adamu wamuwa obuyinza okutuuma amanya buli kintu kyonna, era buli kye yatuuma erinnya. N'essaawa y'olwaleero omuyembe tuguyita muyembe, omukyala tumuyita mukyala, embuzi tugiyita mbuzi, olw'okuba wawa obuyinza Adamu n'atonda. Naffe ekiro ky'olwaleero tuweereddwa obuyinza okulinnya ku misota, ku njaba ez'obusagwa, ku maanyi gonna g'omulabe Setaani, n'okusimbula byonna omulabe Setaani by'abadde yasimba. Ekiro ky'olwaleero nkwegayiridde kabaka w'abakabaka, gwe wayogera n'ogamba nti buli kisimbe ekitaasimbibwa Katonda kirina okusimbulwa. Emyoyo egy'ekika egibadde gitulemerako, egyo gy'obutafumbirwa, egyo gy'obutawasa, egyo gy'okufiirizibwa, egyo gy'obusamize, egyo gy'obutasoma, egyo gy'obunaku, egy'okugwa eddalu, egy'okufa nga tukyali bato, egy'okutta abantu, egy'okuyiwa omusaayi, tubisimbuluza ekiro ky'olwaleero. Rimakashakataraya makashika yendera mokeseketerebo, rimakashika yendera masekeyerebo, rimakashakatarabaka yenderebo. Katonda wange nkwegayiridde, gwatudde waggulu, kino kyekiro kyewategeka okukutula enjegere. Mukama, Bayibuli egamba mu Yeremiya 5:25 tituyingire mu tterekero ly'ebyokulwanyisa ebipya, tulyoke tujjayo ebyokulwanyisa ebipya. Owooluganda gendako obusiba, baako ebyokulwanyisa by'ojjayo, baako ky'osuguukulula. Yayo majegere, jayo greta, baako by'osenda mu baana bo, baako by'osenda mu makaago, baako by'osenda mu buweereza bwo, baako by'osenda mu kkanisa, baako by'okuula mu bulamu bwo, mu ndowooza yo, mu magenda go. Ekiro ky'olwaleero baako by'okuula, ekiro ky'olwaleero baako by'ojjayo n'emirandira gyabyo, kubanga twaweebwa obuyinza okufuga. Mayaramaseketerebo lwimasaka yandaramakashika yandaraba. Mukama, bino byebiro okufuka omwoyo wo, okwawula Katonda nga bw'ali omulamu gwayanukuza omuliro. Katonda wakikola ku mulembe gwa Eriya, naye olwaleero Eriya takyaliwo. Ffe b'Eriya b'omulembe guno waliwo bannabbi ba Baali, waliwo abalogo abateekeddwa okukkiriza tetulina Katonda omulamu ayanukuza omuliro, tetulina Katonda omulamu atonyesa enkuba, tetulina Katonda omulamu alongoosa omusaayi. Gwe yabikola ku mulembe guli, n'olwaleero kyasobolera ddala eri abaana abeewaddeyo era abakwesize, abakkiriza nti ye gwe wekka, teri Katonda mulala. Oli mukulu, oli kabaka w'abakabaka, guno gwe mulembe gwaffe Mukama. Bayibuli kyeva eyogera ti mu mulembe ogwo Nuuwa n'alaba okuganja mu maaso ga Mukama. Olubereberye 8:6 Nuuwa yalaba okuganja mu maaso ga Katonda, kubanga Nuuwa mu biro ebyo mu mulembe ogwo ye musajja eyali atambudde bulungi ne Katonda. Ekiro ky'olwaleero buli mukazi na buli musajja atambudde bulungi naawe, nkwegayiridde leka alabe ekisa mu maaso go. Omusese ku nseko, Sitaani amukaabizza amasiga, naye leka kajjuntuke Setaani. Naawe Katonda osese omukyala oyo, osese omusajja oyo, omusese ku nseko. Eri abaana baffe Mukama, eri abazadde baffe Mukama, eri emirimu gy'emikono gyaffe Mukama, eri abasumba baffe Mukama, eri abaweereza Kabaka w'abakabaka, tukwegayiridde buli kisimbe ky'otaasimba ekiro ky'olwaleero tukikuulayo n'emirandira gyakyo, tukitemaatema, tukizikiriza, tukisuula mu bunnya obutakoma. Oh my Lord, hallelujah.
owooluganda, ebiro eby'okujerekebwa, ebiro eby'okuswazibwa, ebiro eby'okunyoomebwa, ebiro eby'okukubibwa, ebiro eby'okuboolebwa, Katonda waffe bitujjeko. Mukama biweddeyo, tukwegayiridde. Wulira essaala z'abatukuvu bo Mukama, wulira essaala y'omukazi oyo, wulira essaala y'omusajja oyo. Ekiro ky'olwaleero Mukama, kwata ku nsonga ye, kwata ku nsonga ye Mukama. Ebaddewo ebbanga ddene, naye Katonda osobola. Omukyala omwana we ng'afudde, abantu kye basobola okukola kwe kumuyamba okumuzingira omwana we, kwe kumuyamba okumukolera kofini, kwe kumusimira entaana we banaamuziika. Naye Bayibuli egamba nti Yesu baali bafuluma ekibuga nga batwala kuziika, gwe ng'oyingira. Naye ebintu tebyasigala kyekimu mu bulamu bw'omukyala oyo. Abo baali basitudde essanduuke nga bagenda kuziika, badda mu kibuga n'omwana nga mulamu. Ekiro ky'olwaleero Mukama, waliwo ebintu ebibadde byafa mu bulamu bw'abakazi n'abasajja, n'essuubi libadde terikyaliwo, n'entaana zibadde zimaze okusimibwa, nga nake bamaze okukasiba, ne mukofini bamaze okumuteekamu, n'emmere ey'okulumbe baagifumbye, n'obuugi baabunywedde. Naye Yesu bw'oyingira, weebaze Katonda. Kozesa ebigambo byo nga weebaza Katonda, nga tewali akukase, nga tewali akuwa ebigambo by'okumugamba, naye ng'olaba by'akoze mu bulamu bwo, ng'ogamba nti singa tabadde ye, ng'ogamba nti singa tabadde Katonda, amazima nandimaliddwawo, ng'ogamba nti singa tabadde ye, abange empologoma zanditumize nga tulaba, abalabe banditusosonkodde nga tulaba, abange bandituziise nga tutunula. Naye Yesu weebale, Yesu weebale, Yesu waffe weebale, Yesu waffe weebale, weebale Kabaka w'abakabaka, weebale gwe Katonda waffe omulungi. Njagala okubira Katonda engalo ng'ezo simwebaza bwebaza. Weebale Katonda waffe, kuba enkalo ezeebasa Katonda. weebale Yesu, kubira ddala, kubira ddala, kubira ddala, Yes, kubira ddala, kubira ddala, kubira ddala, kubira ddala, kubira ddala, kubira ddala. weebale. Haleluya! Yes, Mukama abawa omukisa. hallelujah.